ate okuba Robby no naye engeri gyangwiramu nga ntamidde nangwira nankuba naye bino byasindise n'engwe eno n'engwa mu bino ebitebe simanyi afuna ekikisa asanga ntamidde nga siriiko naye ke namukwatako kanasanga nga sitamidde kati bona otendewalirwa naye mugobeeyo wano biraba ngezezaako neera ekyalemeddewo kyova olaba nze ntuuse nempulya mbikoye nenkuya esimu nenkugamba ati ojje tubeere wano tuli kati waba naye abeera wano nange ndeeta mbeere wano tubeere ffenna awereka olaba just ozeewo buza just second iraba ekibaddewo wano kati kubisaamu akafaananyi kankuleseewo wano nga nerwekyo walinaoyo Robby najjukira nze enzunga sitereera wamu olowooza ki ekiyinza obbeerawo awo bange agenda kutuga bakutte nze nyina amaanyi gange nsobola bakuba Robby wange ebyo bireke ebyamaanyi olaba bakuleese wano tinka olwo ng'osigaddewo bwomu kyekiro ekyo kiyinza n'okukutuulako ndaba nnono Robert nze nina amaanyi talaba nti mulamu Robby nerwekyo mbakuba weba nnemerera nga negayira mu kisenge bw'okomawo nga neggulira Robert tebasobola kunkuba mbasobola Baby nawe leka bakuleese wano tinka Baby nawe bijjo mmanyi oyinamu naye baby sikuseka naye nga I love you so much nenekyokubiri ebyo tobifaako olaba ngenda kupangisiza ennyumba gyo tunaabeera naye nga si wano baby ebyawana byo bite kuba byo bizibu kati ogenda kumpangisiriza ddi labayo sinawo like nkyaplaninga bunaafunira ssente wonna kyuya baby nja kuma kupangisa tubere babiri naye Robert laba nalina ewaka wambowa ate nekiro ekyo kiri wano kikkemu olaba we kikkemu ate nze nonsuulawo kisagala kyeraliikire nsiba nkugamba olaba nirima kisaddemu abaana gwesagala weeraliikire gwe first lady wange baby naawe ugenda noddawo noteeka ku face onna n'obijja kwagalamu akasimayiro kaakatisiti anti gw'obindeetera nawe bannange kiza kyewankolera kika anti olaba kyenje ntandika okkendeeza wankolera ekintu webale kusiima nnyabo nasiiba webalire ddala awo nno nakakasa nti ebigambo byeyogera olabika bya ddala kanawe kibaye kindeese olwaleero nyakutwalako awutu oyagala kuntwala awutu bannange ekyo ekigambo buli lunaku mpulira ono muwala wange lola takyogera mu bantu te awutu kiza oyagala kunkola ki bannange kati ontwala awutu nga wuwa nyakutwala mu kikadde afigo bandi ogimanyi firigo njawo kutwala oyagala kuntwala mu firigo firigo ekuba omuziki firigo bayimba bakubendo eyo yongimanyi njekakasa otegeredde ddala emyaka gyange yakutwala tulye zino enkoko ezeetooloola ezennene mu firigo bakola enkoko ezo ezeetooloola n'ogiryanga nnamba tulyaga agakoko aganene weegere kizogera kumpeko kenamba nange kiza banange nkulaba nno nkulaba gyondaza oyagala kutandika kusoma mutima gwange banange kiza ebyo byenjagala kubanga olabamu abasajja mumanyi okutwala abakazi out n'olyoka otandika okukekereza obusente ogula obuntu bwakwemoola bwemozi obanga nkena omuntu mbasimatira naye bwagamba nti ogenda kumpa nkoko namba kakati naye bukuntwala ontwala naye wano naleka waani mbadde mmanyi nja kutwala ku weekend oba okola nnyo nnyabo weekend ze nsingira ddala okukolera nkola nnyo ku weekend kubanga olaba ezo ennaku za weekend abazadde gwe babeera basinga okugula olw'ensonga abaana basiiba balya kumakya balya ekyemisana balya ekyeggulo naye zino ennaku endala abazadde baba beekwatakwata tebaagala kufumba bafumba kawungeezi kati weekend zo nkolera ddala era basimanyi gwe naaleka wano akantu nekatwesibako katwakaagala ki oba omwana natusawo mugamba nti alekerawo kaleta mu nnyumba ya kitange bannange zisimanyi mulamu nkubuulire
Kakana wekakanye mpola mpola Robert mwesonyiwe. Mpulira ngo omwana oyanta buli n'omugamba kantu nsikagala n'akaza n'enkya n'akaza ate n'aka kantu tekesonyiwa wano banayite kayina waabwe. Kakana Robert tumukwate mpola. Kuba ate bwe tunaamulaganya empisa embi ajja tukyawa. Uya bwanyumya okunkyawa. Wano waliwo kikaagalawo ki? Mulamu okimanyi Robert tunaamukamba olenya agenda tukyawa. Ate nange ajja kunkyayira. Naye tunaakomyawo okuweeweeta Robert buli ssaawa n'omuwembeja n'okola otya munnange kino alinga omwana omuto wa Nasale. Nkubuulire mpulira akantu ako kantama bwe tomanyi bwe kantama. Tomanyi ntalo ze nnwanyi na Robert lwakantu ako gwe. Omwana tategeera alinga omuloge bannanga ani yaloga omwana wa kitange. Mulamu olaba Robert tulina mukwata mpola nga tumulaga byakola tetubiwagira. N'ate tetulina mukambuwalira nnyo. Ajja tukyawa. Yasoma naye alinga ataasoma bannange. Lwaki Robert yeesonyiwa kakazi obwenzi abwagalako ki abufunamu ki? Olaba mulamu nkitegeera kikuluma. Naye nange kinnuma kubanga Robert kali akakazi akagatika kunze. Kinnuma ng'omuntu. Naye ze kyemanyi tetulina kkoowa tulina babagumiikiriza. Kati olaba Robert oyo nze sirekera nga omusabira. Nera ne kati nkyamusabira kuba kimanya ajjatereera. Kati nejo gye mizeje gye nalinga nkugamba owoza tujja musabira era nze nali manyi ogenda kukyusa Robert naye Robert agaanye. Robert yeefudde kiwaji. Robert oyo omulaba amaka mangi agali agatebeekedde entende nga nabo baatandika nganze we tuli ne Robert. Mukwano baali baatandika bubi ng'omuntu oyina omukazi omu mu nju naye ate kati kino kifudde ne mukubi omukazi amanyiira bumanyizi Robert amanyiira. Robert ajjatereera nze Robert musabira sirekera nga omusabira. Gwe mwana mulenzi waawe ataliimu ku magezi atasobola kuwanju ya kitaawe kitiibwa bannange. Robert muweemu buwi budde na kaseera agenda tereera otusaye nga tuli mu mirembe ate nga tuli mu ssanyu nga tweyagala. Naye bannange kantu ki kali mukama kantu ki mazima kantu ki kali akanyinkuuli bannange. Olaba mulamu nze nkimanya abagumiikiriza be bawangula. Robert nze nkimanyi nja muwangula. Mulamu ogira ogumiikiriza Robert naye nkukakasa akantu ako we naddamu okukalaba wano. Mulaba omwala bwe gutinga bwe guli. Gino emyala enkuba bw'etonnya abantu bamanyi ottaka zambi. Bintu ne bijja ne biregama muno kasasiro ne basuula muno ne biwunyirira abantu. Kati mbadde njagala mugulongoose. Saidi wali wansi tulime nawo guli omuddo wawazise. Enkuba bw'etonnya bibe nga bisobola ottambula obulungi. Mugulabe nga bwe guli bwe guti. Kanto. Mwana mbadde manyi byakukola. Anti era kino kyakukola. Baliwo abagenda oguyola mwana. Era kimwe kuba kyekibaleeseza mulaba omwala. Kanto mbadde manyi ffe tugenda kubeera bamaneja. Ate bamaneja omwala gubaako bamaneja. Kanto mwana. Nze mwana titobola gogola no kazambi. Mulo. Omanyi lwaki? Mwana chikani gato. Yaman. Kato no mwana tubeera ttaano we. Okitegeera mwana. Naye kati mwana bw'ogamba okwata mu kazambi ono mwana. Kanto sooka olabe obanga ngamba ngende nkuba butayimbwa. Mwana biwunya. Kanto. Biwunya n'okuwunya mwana. Temwagala kola. Okimanyi Kanto nti mwana tuwa ebyokola ebirala oba kale tubeere bamaneja Yaman. nga waliwo ababiyolamu. Tuba manejinge. Babiyolemu ffe tube nga tuba manejinga. Gwe chicken ghetto. Yaman. Okimanyi kati Kanto mwana. Kanto waffe mwana tuli baserebu. Ndi mukubayamba kuba wakyakola mujje tulongoose omugwala guno tuyambeko abatuuze baffe batuganyulwemu nange mmanye nti mbasasulira ennyumba ng'eyamulina kye muyamba abatuuze. Okay, kale Kanto bwe kiba bwe kityo bw'obanga ogamba nti tukkeyo okitegeera mwana Kanto sooka okkeyo
olinyamu yaman okitegeera nange naffe tulabire ku ggwe engeri gye babikolamu tikansa asooseeyo okitegeera nze nnoonya ekyokukola kanto anti kati olaba nawe olaba tuli baserevu ffe tukuba omuziki wano baani be bagoba mu nju ekikutugoba mu nnyumba tekyetaagisa kutuleeta mu kazambi ebizibu bye mulina abavubuka temwagala kukola muba bubeezi na gaviiri mwagala mbafunidde ekyokukola mufune kye munaalya n'ekisasula enju ate muwooza temwagala kukola kanto mwana olaba twakuyirawo omubiri kimanye nze nagamba nendaga muntu njirina naye kati onzize mu kazambi ono kanto mwana kaakati kitegeeza ebyokukola biganye babagobe mu nnyumba kakati kyenjagala oyaga olunaku ndusasule oba nsasule mwezi sooka oleke n'ebyokusasula obitaddemu nze nno mbadde ndowooza ku kyakunoonya muntu gwendeka wano naye wowe oyogedde ku kyokusasula awo kizza bikoze kubanga bw'osasula ate oba okikoze bulungi nnyo olaba omanye omusajja wa wano nannyini kifo kino muzibu nnyo sente z'abazaagalira mu budde ate olaba olwo olunaku lwontwala awutu ayinza okujja wano sente ng'azaagala kati bw'olusasula oba okiri yalinze abatabanja kubanga kati ayinza okujja wano olunaku lwontutte olwa wiikendi ate naye najja nga lwayagala ezize kati bw'okiri yalinga kiba kiwedde nze kakyegenda okukola mwezi mulamba ngontwala awutu gwe ngenda okusasulya si lunaku olwo lumu gwa mwezi ogwo mwezi ngusasulire ddala naye ngenda kutwala olunaku olwo lumu neyanze kati kiri eri gwe mu mutima gwo kakati mpozi ontwala awutu oyagala nkwambalire ntya kubanga olaba bino ebintu ndaba abakazi abantu abayitawo wano nga bagendako okucakala ne bannaabwe nga balina bye bakoze balongoosa feesi bulungi wakaviiri n'anyirira olugoye n'ayambala kati oyagala nkwambalire ntya nyambale tuno tunkwate otulaga figa nkole kubeere ndirege nnyo buno omanyi buno obumpi mbulina nendyoka ndigiza n'olaba ekintu gwe kolakola booti njagala oyambale engoye ezikuweesa ekitiibwa kale nja kwambala gomesi gomesi nzigumira awo tesaana gomesi nakyo ekiteeteeyo ekiwanvu ninga si kiwanvu era nnyo ninga era ekikuweesa ekitiibwa nga kimpeesa ekitiibwa nga kinyuma kale nja kuzinoonya bwe zinaba zibuzeeyo ezinyumidde obulungi ezigenda awutu nga nakyo nkikugamba wooleetera zino ez'okukiriyalinga wano nga nazo ziteekamu nga tugula olugoye nenviri njawo osibezosima bazita brazil one bwezitya ezo awo ontegedde banange kizza kanso kazambi tetulina na buutu tetulina zovulo zonna osobola obafunira ebyo giravuzi naye mwana kanso nedda kuba nze mbadde nyamba mmwe mbawa ekyokukola manye munyambyeko ku kyabatuuze bange ekizibu nga nange bwe mbayamba naye kanto olaba tuyiyizeeyo akatoyinza kati mumunaabeerawo mutya nga buli mulimu mugunyooma ne kanto labayo mwana jukira wajo tugambye ogenda tuteekamu amajja tubeera nga tukuba eŋŋoma ebyo ebyokuyimba tujja bikola naye ebyokuyimba tebimala galeeta ssente tulina osooka okubaako bwe tukwasaganya wano sooka olabe okuva emmangeri yamani n'okutuuka eri waggulu yamani ku kyalo kiri bedda ne mu katawuni bamanyi ffe tuli baserebu yamani bagamba labasita wuyo ayitawo mwana balasta serebu wuyo ayambuka kirira yamani kati mwana bantu bampiteko nga ndi mu mwala kazambi laba mulimu n'ekikeni bagigyeko kicwa kati tukole bwe tuti temwagala kukola mulo mwana twagala okukola naye tokolabe bwenfaanana kanto yamani amabekisaatokolabe yamani nabekirigatto kanto nawe yamani kati ninyoomu mwana kati tukole bwe tuti mulina omulimu omulala gwe musobola nga mugyeeko bino mpozeere bibye twamuliramu ebya botiki senga tugendako mu wina eyo mwana tusobola okuyoolayo emaali yamani tulina baserebu bangi babukamingi n'abatuli emabega kanto tusobola okubambaza ne tufuna amajja kati ekitegeeza mwagala kukola bino sima ebya botiiki awo tusobola okubaawo tukiringemu tuleme kudda mu kazambi naawe kanso
birimu sente kirimu sente awo mwana oba otumaze mwana majja mwegali kati munanfunira omuntu anaagogola guno omwala ekyo kyangu ize mwana kitoboka olaba kati mwana tusobola okufuna wano okubeerako buboyo butalina byakkola ate byakkola nammwe era temulina byakkola akanso ffe tuli levo ndala nnyo kati kambabuulire abantu bangi abakola emirimu egy'obukyafu naye nga bwagumala yeeyonja n'alabikako kanto abo si basereebu kanto mwana otuzoleya kale naye ekyo kye mukola kiba kya kunyooma mirimu kanto kuno tekunyooma mirimu munyooma emirimu olaba kanto tugende naye mujja kunfunira akola wano naye munyooma emirimu temulina sente mu munyooma emirimu kikeni yamangoosa obulongoosa omwala wano kanto tandategeera kye tuli ffe tuli levo ndala nnyo blo